Enkya ya leero abasuubuzi ku kizimbe kino ekisangibwa e Nabugabo beekalakaasizza ne baggalawo oluvannyuma lwa nnannyini Drake Lubega okubisaamu ebitundu bibiri ebya ssente ze basasulira amasannyalaze nga tabeebuuzizzaako. Emitwalo 12 ali mu 40 ng'abadde asasula 12 12 abadde asasula 36 ali mu 80 ne ssente zikolaki okumanya nti abagagga tebalina bulumi n'abasuubuzi nti ne mu ssente zeyataddemu ne siringi olusanvu ng'olina okolaki ng'olina odusasula. Okusinziira ku bakwanaganya bannannyini bizimbe n'ababipangisaako aba Kampala Akeda Advocacy Forum abakolera ku kizimbe kino baludde nga beemulugunya ku ngeri omukulu Lubega gy'abayisaamu. Basuubuzi tetulina mulanga gumala, tetulina mulanga mu gavumenti kubanga omuntu wajja ng'ayongeza rent ekyenkaniddaawo gavumenti nga tevaayo kulumirwa bannansi. Tutuuse okudda mu kyalo, bino ebizimbe byabiza abantu bangi, abantu balina looni. Teba abavunaanyizibwa ku byobulamu mu KCCA mu kaweefube w'okutereeza omutindo bagadde wa awatundirwa ennyama mu dduuka lya Shoprite erisangibwa ku Lugogo Shopping Mall. Twafuna katipu okuva mu kasitoma omu yatugamba nti aguze ennyama okuva eyo meat section ya Shoprite ng'alowooza nvundu. Ne tuweereza ttiimu zaffe okukola investigations ne bakizuula nti kasitoma mutuufu. Kye twakoze twazze tuwerabireko kennyini ne tusanga nti embeera ennyama wagihandulinga embeera ennyama weri nga mu Shoprite Lugogo si ntuufu. Tubagambye baggalewo section eyo bagiggirewo immediately kyekisooka. Ekyokubiri tubayise wano mu meeting tubabuulire bye twagala. Emu ku nnyama esangiddwa wano ebadde envundu nga kw'otadde n'enkoko. Abaddukanye ekifo kino baganye okubaako kye boogera ku nsonga eno. Guno mulundi gwa kusatu ng'ekifo kino kigolwawo ku nsonga y'emu mu bbanga lya myaka 2. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.